Muli mutya ba sweetheart, muli mutya ba mikwano. Leero ndeze. Zasenga kyano ganga bulijjo. Olwaleero nzize tutunule ku busajja bw'abasajja oba ebika byazubula, ebika by'emiti, ebika by'emikira, ebika byembolo. Ebika byembolo, ebika by'emikira nga bulijjo bwe bazenga batunulako ne tujja ne tugala ku bika by'emmana biki. Munnange ne mbusajja buno, ne mbyabasajja, ne mbika by'obusajja namwo mulimu ebika. Ne mbusajja, ne mbasajja mulimu ebika by'emiti, ebika bya zubula, ebika by'embolo, ebika by'emikira. Kitegeera kati leero bye mbaleetedde nammwe mmanyeeko munnange, nene byesigaliza nzekka kuba bulijjo tumanya eby'abakyala naye kati n'ebyabaami leero leka tubeke engeri gye tubitunulamu. Nnamba emu, obadde omanyi ku busajja buladde? Busajja buladde ojja kumbuuza y'atya? Busajja buladde y'ono okuba nga omuti oba nga omukira gwaffe nga munene ng'ate muwanvu, oyo gwe bayita busajja buladde. Ne wabaawo ennamba ey'okubiri, ne wabaawo kye bayita buno obeera obusongovu, nga busongovu ate nga buwanvuyivu, nga busongovu, nga kasongovu, nga katono mu size. Ako kayinza n'okujjayo n'abaana, nako kika kya kantu ako, kika kya katolo, kika kya zubula, kika kya muti. Nti ne wabaawo obulala obw'ekitu ekinene, osanga omusajja nga mutuufu. Yes, nga kandibadde mu sayizi yeeyo bulijjo gye tulagira, naye ate nga kakitu ekinene nga mbutuufu. Bwe kakuyingira bwe kati oyinza n'ozirika. Nsaaga tayinza azirika nga naye nga kakitu ekinene, ng'eno wansi awo kumpi n'amaneki watono, naye ne wagulu ku kitwe nga kinene, nga mbutuufu okuyingira omukyala nga tomaze kumuteekateeka, omulekera mabwa meereere, okitegeera? Nga oba ojja kumulekera mabwa meereere, okitegeera? Ne wabaawo ekika ekirala, obutono ennyo, nga katono nnyo, nga kawanvu, okitegeera? Ekyo kika ndowooza kyakuna, nga katono nnyo bwe kati naye nga kawanvu, okitegeera? Ako kaba kakusabira kubanga n'abaana butagyetya mu kabeero, oyinza ogireetera mu ki? Munsawo ne wabaawo akalala nti waliwo ababeera n'akantu nga kinene kimpi, abeera n'obusajja nga bunene ate nga bumpi nakyo ekyo kika kya muti, nambadoze yakutaano, bunene naye nga bumpi, kitegeera? Zaabinakamoja bayita seruze, mulina okuba nga muvugamu okusinziira ku miti gyammwe. Ne wabaawo abeera n'akantu, abeera n'akasolo oba zubula ng'eri mu sayizi eyo nga nnene nga mpanvu naye ng'ejjudde kye bayita emisuwa, ng'ogitunulako naawe n'otya oba ng'eyimiridde oba nga teyimiridde, n'ogiraba nga mu butuufu yonna yonna emisuwa egijjudde. Ekyo ne kiba nga kika kirala nakyo weekiri awo. Ne wabaawo obusajja oba emikira oba emiti nga katono nnyo size ate nga kampi nnyo, ekyo nakyo kika kirala, kitegeera? Ekyo nakyo kiba kika nga kirala nga naye musajja bw'atyo nga bwe yakula. Ne wabaawo ekika ekirala, buno obuba bwakyamamukko bwe tugamba ebisa ebisinga tosanga kyava ku pant oba abazadde bano abambazza ennyo abaana pampers, ne tugamba kiyinza okuba kyavako ekyo, kitegeera? Nga bwagoma muko, nga wakitege kugamba gwe bayita ogw'ebitege, ndowooza kangambe bwe ntyolike, n'osanga nga kagomamu oyo naye ate yaba yeetaaga sitayiro ye, aba teyeetaaga kigambo mba tekabuzi ate ki, kuba omwana w'abandi ojja kumugyayo n'abaana mukwano, kitegeera? So waliwo ebika
bwebityo ebyetaaga okuba nga tukola ki. Na leero tutunudde muko, nammwe leero tubategeddeko ku bika byammwe bye muyina. Bulijjo mumanya ebyaffe nga mudde awo ne mutwogerako, nammwe leero tubitegedde kitegeera naye nga byebyo bamikwano ebisigadde mbaagala nnyo kitegeera. Katugobu we noonya nga olina woogwa ku byenjogedde kitegeera, noonya nka buli esitayiro gy'olina okukozesa kitegeera. Bwe kiba nga kyetaaga kwongeramu tukyongeremu, bwe kiba kibulamu kasupu nakyo tulabe nga tukatereeza kitegeera. Otherwise mbaagala nnyo basweetheart, mbeere bulungi, mweraba.